Singa omukulembeze w'eggwanga ateeka omukono ku tteeka Parliament lyayisizza kubasiga akawuka ka siriimu mu bugenderevu. Okusiga omuntu akawuka kalwaza mukenenya ng'omuntu akimanyi gujja kuba musango gwa naggomola. Mukawaayira kana mwaka omuntu asingisibwa omusango gw'okusiga omulala akawuka ka siriimu ng'abadde akimanyi nti akalina. Bwe gumuka mu V waakusibwa emyaka 10 oba okusasula engasi ya bukadde 48 oba okuweebwa ebibonerezo byombi. Akawaayira ak'14 kakakata ku baami ng'abakyala baabwe bali mbuto okukeberebwa akawuka ka siriimu nabo mu buwaze, nga kino kikoleddwa okusobola okuteeka mu bazadde bombi obuvunaanyizibwa oba okulaba ng'omwana azaaliddwa takwatibwa kawuka singa baba bakalina. Akawaayira ak'abiri mwakamu kawa abasawo ebbeeto okwasanguza embeera y'abalina akawuka nga tebabeebuuzizzaako, naddala mu mbeera nga baliko obulamu bw'abalala bwe batadde mu matiga. Mulimu akawaayira ak'19 nga kano kawaliriza abazadde okutegeeza abaana baabwe bwe bayimiridde ku kawuka akalwaza siriimu. Mu kawaayiro kano era abakwatiddwa mu misango ng'egy'okukabasanya abalala balina okukeberebwa ku buwaze. Akawaayiro akalala keekaana mu 4 akagufuula omusango eri oyo yenna ayogera ebyobulimba oba abagaba ebivudde mu kukeberebwa nga bikyamu. Mu kawaayiro kano ekibonerezo ekiteekeddwawo kya kusibwa myaka 10 oba okusasula engasi ya bukadde 48. Etteeka lino lizze mu mutima mulungi okutaasa abantu abalina akawuka ka mukenenya wamu n'okulaba nti obulwadde buno tubuziyiza okwongera okusaasaana okubuna eggwanga lyaffe lyonna. Tunenze ekisinza okunsanyisa nti etteeka lino liritaddewo ensawo mwetufenga bannayuganda mwetunaggibwangako ssente mu bintu ebimu bye tukozesa. Ssente ezo zigende mu nsawo. Ensawo y'obulwadde buno bwa mukenenya. Ekyo kituyamba kubanga nga bwe mumanyi ba donors babadde batandise okwefuula ne bagamba nti tetujja kuba wa ssente za HIV AIDS, kakati tugamba katuteekeku ssente zaffe tulabe nga tulabirira abantu abagwadde siriimu. Abantu omuntu omulamu abaana bazaaliddwa gye bali ne bakula n'akawuka naye nga bw'aba agenda mu bufumbo agenda ne gw'agenze. So kakati bwe tubanga nti uumba mugenda mu bufumbo kyabuwaze mulina okukebera akawuka. Kakati ekyo kiyinza ate tuviiramu endwadde endala nti abantu abagenda okubanga bakeberebwa olw'okuba kyefuusi kyabuwaze mu malwaliro bagenda kkendeera abagenda okuzaalira mu malwaliro. Ab'ebibiina bya nnakyewa tebalyagadde nga bagamba nti ligenda kutiisa abantu okugenda okwekebeza akawuka okumanya bwe bayimiridde olw'ensonga nti liraga nti atamanyi bw'ayimiridde kiba kizibu omusango okumusinga. In a country where we are having many people living in a discordant relationship, what is going to happen to these couples when we have a clause that is talking to attempted transmission? Rachel Nakasi yakusakidde guli eyino ku Buubuno TV.